nsobola okuvaayo ne erangira ndi nze ndi malaya era buli musajja yenna ndabye ndi proud nze ntunda maguru gange nawe nojja eri engalabiyo gya muntu yenna asobola okukyuka sebo mukiyi yakyuka tubuuze yakyuka sebo wankubira akayimba nakalaba kati nange kankakuddemu yakyuka So batele malaya takuwe mazamu kuvuma bantu kuwe mazamu sanje vahamula balabandu uli ku public property baku gula dina mutano zingu mitano za Uganda mukazi sewa agamba wamu guli ya dala sente deni yuze sente za acha taina ambili kumutuwe na iwa mugule sente zite giri kika za acha ziku ze sechi fashion iye deni yu fashion vili zaga numbele taina wa inambi ulami nevi enko wa biaga Gambonoa Teria Gamba Tobe Ya abantu mwena mwena abebusika njagala kubategeza nze misa akisema kula wano ngena kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tukubendo ngo paka bude kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo Kali, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okuba tengo tulaba weba nye balire ddala, kubizo subscribing, sharing, commenting, sako no kubizo mukutu gwa Uganda Byogere, tugamba tine mu buli mbere okana sigatira ku nsa kuvumbulira songa sako no kuwa emboze sali za bulijjo. Tugamba tuli fenna amugeri emobe endala. Nze kakalaamu the answer, atali ku kamera, tuli mutunde ku ofisi ya Kauvin Kayanja, agaza ko kuba tenga yamba ko bannayuganda bali mu abali stranded mu ango zizo na. Mu bizibu ebyenja olusiba bo lyo mulenzi yakuchukiride ko ko Calvin ali bamutwala Dubai eyo balu company ya ita muzit mukalu made something ya balu akatambia katambula lwo mulenzi bamufera something like a million musavu baba jako si namla bya katamenga asula mukakolido bwati nde ku madala so banji nabalinge babala banku bila kusaba batukwatide wano te tutambula ngato wanga mukalu 90 cent million 5 na bamulangira te batuyambye so nene mbagamba nabalabula Sijja kubera ku kintu kimu. Amanya abantu bwe tubanga tuogera ku bintu ebyo abamu balowooza tunoonya ntalo. Ne lwaki teweesiga omuntu gw'osobola okutuukirira wano? Anti nabali bano basabisi basajja baffe batuuki bagendanga. Anti kati kankubuulire. Ne bamulaba. Ate balaba wano waliwo asobola n'okutuukirira abasajja abo. Babakubira amasimu omanyi kye babagamba. Babaga munna ife twakoma kukulanga muntu bisigadde twagala mmanya sente wazi. Yenga ekituufu kyo kiriwo ekitikawubiri. Omuntu wakutuki yana kugamba nze gundi nanga kino njagala tutandika okolagana nawe nze busobozi obutandika ku investinga nti investigation okola investigation otutekani omuntu tewa obadde mu kiyumba ki nlabika okubanga sibina according ku sede z'obungambi okola ki kituufu nenawe faayo nnyola ng'omuntu dalalire jiti So bino byokutwala abantu bwe. Okugamba abantu nga nti okusalawo oko kusigadde kugwe. Tekimala ero de gwe ya mumpo omuntu ono. Singa wawo kizibu kyonna tutandikira kugwe. Kati nze Calvin nkozeeko nanzeeko kaka mu kampuni z'okuba Uganda yogere yatandika. Nenze naddala ezigamba muzitwala abantu something ebwe. Nze kugamba. Ekirungi adde batiranga okunkuyanga bangamba kam tulabye olaze ekintu kino bwe kino bwe kino ekiri kitya. Koze omuntu oyo omulaba. Wakunze nyole ebintu n'olabanga byayogera tebigatta toteekayo sente ne wowuliranga kumatiza ngo laba ddala biri halali biteekeyo kuba nange sikola ki bantu tusanga bakulu sola kugamba nti nkuterawo omukono 100% sikumanyi nnyo nsanza mu bizinensi oba kitegeera ate oluusi ne bizinensi togitegeera bulungi oba kitegeera kituufu era abantu bakyalina obuzibu bw'amaanyi nolwedeze nabawateekeyange ku nsonga nembagamba omuntu oyo si mulungi Kuwa bankubira bokka nga bali ku kisayi batuganya okugenda batujjako miliyoni 5 okola mu nyumba z'abawarabu so nenze ne mbagamba nabalabula bw'oba oyagala okugenda ebweru ne bw'oba toze mu kampani yaffe noonya kampani yonna eyaweebwa layisinsi gauganda ekyokubiri faayo nnyo kampani emala kuwa visa okugiwa sente ate sente ze baba kuwa zibeereko lisiiti awo ojja kuwangula embeera e Uganda kampani nga bw'ogigugolinga The Ministry ya Labour yajuwali license ekirizibwa okutwala abantu ebwe. Teina kuwa visit visa, teina kuwa employment visa kuba bazigaba. Okay.
Oyamba kwa na kutuwa la abantu kwa teka makampuni ya mbani. Aha, abantu mba ya mbila kodala, njaga lo kujukiza. Gwende ya abantu waba gende kata baguwayo. Aba basa mtu waba maliliza. Contract jetu wata andi sendala. Ina kaba basi mwali mge ane msajia wangono. Aba luma. Aba basi kata. Ono we miramu. We miramu. Yoyo moyali alaga. Yoshitake temurundi. Kati uli amba, unguambia chigamu, mtu baguwayo. Kwa kitu cha asosi nga balala kati. Aba afuna visa, neya tiketi, beba setting okugenda. Ndauza bajja kugwayo wiki eno. Nenga chetulandi sechi pia chaba wala. Hey. Juki nanti wadu wama wote ye kata. Gagendo kola angamu haba wala. Wadi kapu. Kastatu wafu na insi ya femo uwarabu na kuata chance. Hey. Tuate geranti Uganda genda kufuna opportunities. Pititi mkubanga abana wako le kata. Mm. Baganda wa febawa na wava monsi za feza Afrika. Feza Afrika ya. Kati kata woyafuno mkisa guwa wadi kapu. Iromu gezi. Na hata ya gala genda wiru wa inakozi sa mkisa guno. Genda kata. Kata yeta agaba wala bagendo kubanga bako la maote. Bakirina, ba supervisor, ba rine na attendanti, ba housekeeper, ba nabalongo sa mubisenge kwa alama suka. Ngogenda kulianga mulodi kola sawazo munano funaka kade kukamua mituwalo nsambu. Nga. Aba wala ba security guard na aba lenzi. Interviews tugenda ziko la kumande. Kumande, lomba gambia uchari. Hey. Interviews abawala kubaze wano tugenda kuziko la kumande, kampanya mulimu ya kutu wa de. Ya government ya. Input yas, input wanseko museko. E choku bini, tewetaga kujana input. Wejanguna passport yo, jangu ku office, ogendo kole interview. Woyita interview tuogere kubia input. Wogwa interview, tuwa ukananga babigo. Hmm. Nenga tulijesta ringo kuvalero, interviews za mande kumacha. Tonkubira simu kumande, oino kuvorwa lero paka mande. Okuja, nembi papula byo n'okulonda ko mulimu gw'ogenda okola. Okola ko interview la tugukusomese. Nkujukiza ne nkutegeza. Ebya input tosoka kubirowooza ako. Osoka kuyita interview okuteeka mu sente zo zonna. Hey. Ah. Enamba weli awo. Yonkubira ko. Gikozese. Kali, biva organic and natural earth product bano banafe bonyongero kubatenga kujukiza nti boba kuzigula mubiri nga bakozesa okujanja abako ku obutonde atawanzibwa pressure au sazi sukari byonna bye bakujanja abo bero birabako kakati olaba wansao ewali namba za bweze simu ewali ne location egamba access building Rubaga Road osero kwate ogano sanga Dr. Senjo bya so kubatenga kujanja bakablazo ba kasista chinso kwate chitambya dala mulu njo mpola mpola now club 7 now ni side zebu sikanga muenda nina mkwano ga mita jese yomu kwa one of best friends abatu gobe ya kuiganda yogere aga iti hiru mwali mtu gamba anti swaba kasumane kamenyo ka bagenda kusibula basi ya tero oko miyeo oba ita bane yomugene tudigide nga muenda tugenda ne misa chisema kula papa ku club 791 mkumi tanu no mtu walo yecho chuwede Sheikh America Komo ya lomba duwa atawaizwe bizwe byenja ulo bane ndaga anti yomu kwa Sheikh abachi asigadde omu kulanga abasigadde bona bapya ntadda ibintu bagenda dale omuntu wasigala nga akyaliwo ayinzo kubanga either aina erinye lyo kuma aina ekintu kyayongera okukakasa n'okusobola okwatega mu mukiririza so Sheikh America Komo akuyita sangiba na luvule kabulengwa osobola okwate nga ogenda n'omukubirako no whatsappinga ebisigadde nso okwatega bitambulya dala bulinyo kati ku abiri musambo ogwo munana kujukiza bujukiza Lydia Jasmine ya South Africa Mlandberg kuingira randi 3515 abantu be South Africa mwena lunaku lweru lutugenda mu okusobola okwate atukakalabya mpola mpola so mukama wange ekikuko ekindese lero pressure ebadde nsuseko era abagoberezibo abagamba tebajja kulinda era kulala lona lona oyiruse okujjawo ensonga eno either wotaba mulogo oina okwagaliza okubi kogenda maso oba byoyogera nga bibera bitufu abantu abali bamalizanga babifunye ebintu bisatu bitegedde bagamba either wotaba mulogo oina obutagaliza obugenda maso oba si kyekyo byoyogera bibera bitufu abantu abali bamane babikwata ensonga eri bweti bwe twakola no story y'omwala gwa eta Brenda Mayozi aliyeyo ngafunye boyfriend we nomu oyogera bingi bingi omulenzi nakubamu nakatuni akaya akayitiribwe kuzama achada mwanzo kai borwa lero ongonawo ngamba mu tuni aizo jinda mu na jinku bo aizo kuba kali aba aizo kuba ngamba ali atandika wo kwechi awa eh kati kwali waba ino kusima gundi eriso lyo mukuru wa dugala we walaba bao gojja kumpi to mulogo wako no lokulabire wala hey. Nina ndabe bitufu oyo mulenzi nagamba taweza mwezi tegwaweza
Mulenzi. Nabagamba baagala nnyo okwewanika n'okulowooza nti baagala nnyo okugenda n'ebyamaama. Nene mugamba nnyo asaasire maama we. Azaala omulenzi. Oyo maama w'omwana oyo ne taata we ne famire ye baali ku butaakye. Toyinza genda bweru kukola mu nsi gye tusuubiramu opportunity n'odda mu kunonooza ba malaaya. Omuntu asobola okuvaayo ne yeerangirira nti nze ndi malaaya era buli musajja yenna andabye. Ndi proud nze ntunda magulu gange. Naawe n'ojja eri engalabiyo nti omuntu yenna asobola okukyuka. Sebo mukiyi. Yakyuka. Tubuuze yakyuka. Sebo wankubira akayimba nakala. Kati nange kankakuddemu yakyuka. Omuntu yenna ng'asanze asobola okukyuka. Oluguru. Bane siri bulungi ekibuga kinumalu olukulu rusinzide olukulu rusinzide wali omuntu yenanga asaze wasobola okukyuka yakyuka tebiri malaya akyuka goloza bali mu malaya mu bwamalaya rwansobi omuntu gyagenda abantu gye bakola emirimu ne bafuna essente nga bakozeseza emikono gyabwe ye n'asala watu ne maguru ge tulaba muntu oyo temuliimu bwongo bwakola mu ye tali mu bwamalaya rwansobi. Oyo mwana ne bwe mu employee nga kutumulimu gwakawumbi era guvaako n'atunda amagulu. Yaga tebakyalina kye bamugamba ye ne waba maama we yamuvaako. Ate kyekyo kye nkugamba ne twali twagala nnyo tulambula omulenzi waffe. Simanyi baba n'abaana baba baako kifo tugenda okuvaayo kubagamba ebintu nga tubimanyi. Abuuza Brenda Miles n'omusajja bakyali babiri. Era njagala kuba oluyimba nga neetondera okumuvaako. Baawo. Omulenzi. Okumuva akonjagala kuboru imba ndika yanja che wangamba chona chitufu. Gwito yuza kunda ku public property. Gwino kanjo jowuni ze no sanyuka nyoku bana bawala bali embele la bali wano. Omuntu amaze okulaba babuli musajja yenna ku street ze deira webatu ukane bagambo yali uwe tuwamu marada. Tuwagala bato ngogama anti wamufunyo tandiko kwe ya galira kuburi omu. Mwenye tuwetagira abana bafeba bele very ambo. Bagende weru bakole chaba tuwala siku nonoza bakazi. Ate mujja kufobu lwadde. Mkazi agamba ayambala. Ati nkubulira yene bwagamba nti ayambala. Ne kategole y'abasajja kyaba mugula bwala bwamala okutamiza. Musajja nakakozesanga bwayagala nga tekatumaina kikuli kiri kunsi. Kisooka bubeera mu stress tebuyina sente. Kalu n'omusajja omunda bakukibi ne bibanga alibimala okunywa gaawa ne kalyoka ke ne biryoka byekatingira gali kibikina n'okajja n'akikatunkira ke kamwa kawunyange ekizibu. Kalicha ya mawala mwabaye mafuro kuhunya. Neeze, nebwe nandi wade mwala nandi wade nini nyaro kwe waka kumwarabu. Ate mwarabu kilasi chi. Bano bapota be Dubai. Baka la kase mweye. Ze kubulira. Neto yiza kuveri. Yiza kuveri. Ate nutandika kutuwe wanilako. Na chisimu la chifana na chitu. Chufula ba nagamba, ni mkwambo mwone nzo yo, tumono onyeko. Weyagano kuwa atamasimu, walua wabajo gamba. Diduwachi mumubuli na mchama, kasaya jina ange liko Kalufini Kayanja. Na ajidoji. Na ange nina mwlezi kwenye onyeko wa mita, olio mwlezi, akatono yekati, akainobu vili kwekati. Akatu wala wakalu kasita. Kavaibu, sime vaibu. Kamitani? Vaibu yugi. Na mugamba njagala kunamba y'omulenzi oyo oba y'omuwala oyo nangambe kasoke bala okogera koko n'omuwala ono tulabye na kinali njagala nali njagala kukola nga olaba Doni Asia naawe mfune side of ki view yes naye ono mulenzi tiyampa namba atenga manya agikola ki ajiye ne ngamba kale ekyo kiwedde ati na mawulire bwe gandi badde weda ino bera yera we nali kinali njagala so naye kikulu side b y'omusajja twagifuna nga akubide tuni Echo chimala yali proud of his wife baby mama mwagala nyo I still remember the song very well ngawe katandika sebo wali walo ponko tukugamba mazima mugenda ne mwewunza uzo maiba genda ne bavwa nonga na masimo tebalina family kutadde mu sento genze bweru akalabire wagenda kukola mufokasi ngenyo mukole byabatwala. Sandi suubidde muvubuka yenna mulungi ngagwe kudda ku bakyala ngate wagenda kukola abaana banyirira bali waneeka abatalina nakyo bagamba ate basomodde okwekuma ate omukwano gulina bawo ati katika nkubuulire kino tewali mukwano gwamu bakyali babiri bakyali babiri omuwala ye wamuwulidde nga kugamba nze nsamba gwa nsimbi kati bwe mbuuza ekivubuka ekyo yakyuka yaani. Tebiyo malaya achuka. Gwebobo li kumalaya, manya tindi kumalaya. Kariyadda kandadiri ya damu na amila malaya. So batena malaya takuwe mazamu kufuma bantu. Kwa mazamu sanje vahamu la bala bantu. Uliku public property. Bakugula dina mutano.
Omukazi sewa agamba wa muguri ya dala sentezi. Yani yuze sentezi acha. Ata ina ambili kumutu na iba muguri sentezi tegiri kika. Zacha zikoze sechi. Fashion ye. Yani yu fashion. Vili zaga no mbele. Ata ina wakina ambili. Urami nevi enko wa biaga. Vili zaga no mbele kumutu nga naitu kusamu sentezi koreti. Hmm? Alingo musajja ina mwana mukalu oyo ne bana musajja na bagura neka gambuze alai hello fire ne kasaka kawala ako kamba yosebone kamba bubi yali bubi nye yakola interview na ganti gweta kulabanga mu basibu bonna jitufu dala byo kugwi ne mwala aloko kalenge ya Alumbye byo tali era abantu bonna abaga meneka bubini afachi na abana apo asita muleko mana akola chaino kokola daba yo first of all Brenda agambe yali birthday omvubuka yali ko naye naye agamba omvubuka mbu bakadama bebamu pasula Mbira akulimira bakadama naga bakadama babi. Aina amanyi maji nyo bamutwala. Kitufu. Na ye erombuka yali wa kutwalibwa. Brando kulekanga alokose. Ate bino tubikugamba nga banyoko. Oyina okulokoka oderi Katonda. Emyaka gyomaze Dubai. Nebanga lyokoze nga wewanira mu bwamala yatolina kyokoze. Kuleko okutyobola ekitibwa kyo mukyala n'okuswaza famire yo. Just imagine ncha ku machango za domwana nga muwalanga gwe boyo. Nenga byonna byokola olwaleero wabikola mu maaso go. Okay. Gira ku macha nadda ku live n'amala okunywa mu bubiya bwo buwala gwe munywa. N'atandikira awo nga bw'atunza amaguru okufa obufi. Just imagine nga mwana oyo yabikolera mu line ebyo nenga nawe tonafa. Nga oli. Wandiza domwana afanana. Nga gwe chechandi bade chigende ili wacho mwonsi. So, nsawa. Soko mwe kumaliza. Ye kube mwotima. Ayu kukubango mbrenzi. Acha, atani so mwku atamu. Exato, wali ya iza kungu atamu. Wali ya iza kungu atamu. Kasuko onda jarwa problemu ya chukuba chenina. Na ye. Chenja galo kulabula Brenda. Fetu mwagala nye. So ele kuagala yikugwa mwubo. Abo mwona abakuwani liza. Abakuwana. Siba tufu. Kitufu bya tugamba bya bitufu. Naye kudeli mukama oyina okulokoka. Oyina okwene ebibi byo. Mwala goda kasoko kulaba nga bwa mugamba nti deli mukama nayo mba buyombi. N'abavuma naye agambye ne mu bigambe ababazaala. Ekitufu kya nyine bino ojja kubitegeera nga wayise emyaka mitono nnyo. Ng'okuza nenge amazambi go bye wakola mbuto bonaga kugoberera. Tayagala kumanya Katonda. Nenge kitufu chenyini wanti tegede Katonda kubera obuvunaanyizibwa. Ojja kera enchanga abano bazadde nenga bali mukugoberera bigere byo. Bino byokola ngo bwa Malaya. Tukimanyi mbeere esobola okufosinga okubikola. Si gwasoose waliwo n'ababikola. Ne babikola mu kyama. Okitegedde bulungi? Nalabye ne ku live ye gye yakoze nga ayita abalala gabana ye nze njagaliza mwanguweko mujje tukole. Ati bwana. Abasajja se bagamba mbu abasajja tebakya. Abakazi basobola okukola abasajja be bakola. Ati mbiraba nnyo era nga abyogera. Naye kituufu kyennyini ebyo byakola be bisudde bangi. Bonna be tugezezaako okubaate nga tulaba. Bonna bagezezaako okwetwalira mu kiti ekyo. Liya sigande waguru. Teri. Neza che musaba. Ye realizing. Ato manyo gula mtevu komariru. Acha ino gula mumaso. Ati tamanyi ncha cha agenda kubira. Miaka jichari. Miaka jichari. Acha ili mwana mtu. Aweva mache nti mkuru miaka. Ustegedi. Yes, sir. Na mwaya waluwa taa wa nduwa bata higa. Osobola okubeera proud Malaya. Nebo okakole bwa Malaya emyaka etaano. Tonnabugulamu wa desati empya. Alaliko okuba alinawo. Okolerera kubeerawo. Alina ki yatulage kyalina. Nina amasimu ga abiri amapya. Myaka gula. Gamaani. Ebyo ebisajja bye bigamuwa. Anti esimu Dubai era ze bakwata za rayisi. Baina emisimu gyabwe gye bakwata gyeddiramu. Jidida mchikumi. Ochitagira. Nenge chikuru. Asas,
sile nyo bakadde bengomu wala. Zume nja baga mamazima. Goyezo gamwana tumuagazachi. Neja estimaji ni ncha wazado mwana onga nga yoyo. Nga akola vya yagala. Hey, tusa sile nyo wazadi. Nga akola vya yagala. Hii, ulekana akola vya yagala. Nenda si. Sibu gomei mama omu wana ucha ulia. Mwana watu kyo gaza ni familia yange yamba. Yeah, yaga gamba. Gwetuwe ina chongamba nga ni familia yange yandika. Nenga chechitufu checha. Ndibande chikolewa. Tuino kubela mga tuwa advising nga bantu bana. Hatena nukulaba anti society. Hati wafira wababa mzika kuma wanga. Ita jeje minambe jituta wanyo kuza wano. Taina saponsa yena. Taina insurance yona. Halio kwa kole mini. Mwe jitakiriziwa. Kubu wa Malaya tukukiriziwa. Wana tete somula kukiriza kumula wanga senda senda balala kugenda kula milo mchafu. Mweji tu. Aweva machi yenti ya somula kubanti mugezi mojo. Ni walu wabajyo jifunila mwe mbuto. Nengu wade. So titu somula kukiriza bintu ungevyo kuhapeninga. Wadenga wabi kula wibanji. Echoku vidi nembe dale wewe kunyigirize tu kutuka kuchisenga. Atete weifula proud mchimi. Ie vinji vye tukoze vitagasa. Nechi tufu. Tetuwefula nyo proud mucho. Kupata chiri mumukisa. Echo chivi neka tonda chikoli mida. So, Brenda, nsabo utuwala kaseira kama. We kube motima, we tegere, otege, erensi, ntiteko maru walero. Biyo nabi okolo walero, bisomoro kudencha. Gabija, kene stiu. Sasi la nyoba kadebo. Sasi la nyoba kadebo. Aba chakulaba, biyo nabi okolo walero, ngo bikola mumaso. Gabu. Obutambi muno butambula obatuukako. Macha nogama na eddala nzadde omwana nenga byakola olwaliro byakola kinakusanyusa. Osobola okubanga ononya bwa serebu ne bonna bomanyi siri ekkubo lye bakutte. Osobola okugezaako n'okwata makubo gabu ensi neekumanya. I know. N'ekyo ky'olimu tekirimu mukisa. Kale, ngenda kuleka kubanga embeera. Omwana wa baba kukwata mwa kuliko akulibize. Tulia sasa. Mchakwa kachi manyi. Ayagala kutonye sana kuba ukawa asura. Ngene wanne ibateri ye kuba uwe oka. Ama kumbe.